Kabadde kaseera kanyike ku kyalo Ndejje Kanyanya mu ggombolola y'e Makindye Ssaabagabo oluvannyuma lw'ekikomera ky'essundiro ly'amafuta erya Good Luck Oil okutendewalirwa ne kigwiira ennyumba z'abapangisa ezibadde ziriraanye essundiro lino. Wano abantu bataano bafiiriddewo so nga te babiri bagendedde ku bisago wabula nga tukitegedde nti omu ku bano afudde. Nitukoseddwa nnyo miyamba etaano abantu bataano okufuna omusikizo kyangu naye nga kitwale ti mukama bwagezi. Abasoose okukakasibwa nti bafudde kuliko Fiona Nabulumba, Geoffrey Nabunywa, Moja Fuku, omukyala ategerekeseeko erya Doreen, omu n'omwana ow'emyaka esatu ng'ategerekeseeko erya Liana. Abadusiddwa mu ddwaliro kubaddeko Gladys Mukisa wamu n'omulala ategerekeseeko erya Sadat. Naye ayogera afunye obuvune mu mbirizi mu lusawo kye tuyita hemothorax naye ajja kutaasibwa olw'ensonga obwongo bulamu. Kyokka waliwo n'abasimatusa enjege eno. Abantu baze ne batuyamba nga bona bakozi kyamaanyi era mbeebaza beebalize kubanga wano olunge gyeyali bitunyirira be tugenda kufa naye bazze bangi bawulidde omulanga gwaffe ne bajja ne batuyamba ne batupangulako ebintu ne mbono bwanti abantu bonna babeerawo fe babiri fe bakaawonawo. Nebaza Katonda nze gyonna baddewo ne nkola emirimu gyange gyonna nasulamu mbadde nsulawo ne nkola emirimu gyange ku makya ne mmala nga ngenda ku speech day. Kati bwe nagenze ku speech day twagimaze leeti ne nsulayo naye amawulire ngafunye essaawa nga 10 nga n'emu n'ekitundu nga baŋŋamba ennyumba so kati kwe kujja. Okusinziira ku batuuze ensasaga eno yaguddewo ku 9 mu kiro ekikeesezza olwaleero. Nyinza okulaba emmanju nga balaajana mutuyambe nengamba tebanga ennyumba yeegudde eno ndiyita ggulu bwe nfulumye mwezi okutunulanga ennyumba yeegudde era neebaza buli akoze kyakoze. Abavubuka b'omukanyanya bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo okulaba nti bafubye nnyo okola nti abantu baffe babajja muki mu nnyumba wadde babadde bafudde. Akabenje kano kasinze kunanyizibwa ku ngeri enguudo gye zizimbibwamu ensangi zino. Bangi ku batuuze gye bagamba nti yaagadde bengalye. Tulina ejjimbi okugwala kutono nnyo okusinziira ku mazzi agava waggulu. Mazzi mayitirivvu nnyo ate n'abantu bennyini bazimbye nga tebaleka makubo. Bazimbeko drainage ndeni solo tambuza amazzi ebudde obudde bye bakola ne batwalirwa myala birungi basimbeje nga bazimba emyala nze migazi nnyo bulungi giba gitwala bulungi amazzi. So ng'ate abalala baginenyeza ku nkuba empitirivu etonye ensangi zino. Budde enkuba eno etonye etekya ate tulina n'omwala gufubutuka awo guli guli awo nga ku Good Luck. Omwala ogwo munene nnyo naye amazzi mangi nnyo kati amazzi galeka gatuuse ne galemererwa kati ne ganjalira ku Good Luck. Amyuka meya wa Makindye Ssaabagabo Moses Kanaala atuuseko mu kifo kino ng'ono obuziba obutadde ku batuuze abazimba mu myala egitambuza amazzi. Amayumba ge tuzimba tigaliiko amazzi gano we gagenda gagenda wansi bwe gagenda wansi gadda wansi mu bizimbe abasembyeyo eri wansi so buli omu ali ku bunkenke ali wansi w'olusozi kuba amazzi buli wamu ennyumba tumukyali miti tumukyali subiri kwata amazzi gakulukuta muki bukulukusi. Wetuviiridde mu kifo kino nga poliisi ekyakola butaweera okulaba nti tewali muntu akyawagamidde wansi mu bifunfugu. Ekiseera kino ekitongole kyaffe ekya fire and rescue services ekiddukirira ababagudde obulabe bali mukukola okunoonyereza ne CID balabe oba kiyina akakwate ku ba engineer bannannyini petrol station oba bano bennyini be baasimaasima ate eno wansi